era abalina smartphones oyinza ogenda ku YouTube omukutu wakuyita QIBLA Islamic Media QIBLA ya Q esomero lyaffe tukozesa K naye bali bakozesa Q QIBLA Islamic Media ebintu byonna ebyobusiraamu obisangako era nedarasa ataatendinze semina egenda maaso kunakaloka isilamiki gisange ku mukutu gwa QIBLA Islamic Media byonna ebisomesebwa wegenda ku YouTube baseeka gye bali basomesa ogenda kubanga obigoberera bulungi n'omukolo gwaffe guno ogw'olwaleero nagwo kugenda kubeera nga tugustreaminga ku YouTube ne n'abali mu groups QIBLA Islamic Media zesindikamu ebintu byayo byebekutte n'olwekyo tubawagire bannange.